Nkwanirizaako gwe munnanga akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnanga ensi Buganda kuno nno kwe kwaffe ekabanda musoke owennabalanga obukoba kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Olunaku n'olwaleero lwa njawulo nnyo nga nkuleetedde ekika eky'embogo. Abange ekika eky'embogo bino bye bikikwatako. Akabbiro k'ab'embogo ndeerwe oba abamu bagiyita ndeerwa. Ndeerwe nno butiko bweru bubeera mu mpiira. Bwe bookya oluyiira waliwo obutiko obwo obubeeramu obweruyeru bwe buyitibwa endeerwe. Kati nno ke kabbiro k'ab'embogo. Munnange omukulu w'ekika ky'ab'embogo akubuzeewo wano ye Kayiira emugulu wali mu Ssingo. Emibala nno gye gino: ekyana kya mbogo Ssenge, alikikwatako Ssenge, katutu kaagwa era ne twongerako nti kadagado kaagwa emugulu Emirimu gy'ab'embogo mu Bwakabaka bwa Buganda gye gino, gye bakola mu lubiri oba gye bakola ku kabaka. Wattu nno ab'embogo be bakongozzi ba kabaka. Ekyo nkakasa ng'obadde okimanyi, ate era ne bw'oba obadde tokimanyi nkikutegeeza olunaku olwaleero. Era abakongozzi abo bakulirwa Ssekayiba Essenge. Abakongozzi ba kabaka bakulirwa Ssekayiba Essenge. Mwanattu tebakoma ku ogwo, be bakwata engabo ya kabaka eyitibwa Kaamaanyi. Weewaawo n'amafumu ge abiri. Egyo gye gimu ku mirimu gy'abaana b'embogo wali mu lubiri. Munnange nno olowooza biweddeyo. Omumyuka wa Mulamba, omuggazi ow'omulyango Mulamba, munnange nno wa mbogo. Era nga yensingo. Eyo nno ye mbogo. Abange sijja kwogera lulonda kambe, njagala nkomewo ate mu kitundu ekinaddako ku mulundi omulala nga nkuwa amannya amanyuunyuntufu agali mu kika ky'embogo. Ayi Katonda akuuma Namulondo.